Omulundi guno nga omaze okudda mu ddiini y'obusiraamu ndabanga amateeka g'eddiini ogakwasizza maanyi ate nga tuli ku mulembe gwa tekinologi. Tekinologi ayina engeri gy'akyusizzaamu ko ku bimu, twamanyanga abasiraamu tebeekubya bifaananyi. Ku mulundi guno kale olaba yeera abamu bamaseeka nga babakuba ebifaananyi. Waliwo ensonga ezimu nga ozeewalanga ggwe ku balala ne zikulema era nga omusango gwazo teguzzibwa ku ggwe. Kiringa bwe nnaabanga ng'ambiddwa nti mu nju yo totimba mu kifaananyi era bwe kiba mu nju yange musango gwange. Naye nze gwe bw'onkuba ekifaananyi n'oba ng'okiyina eyo musango gwange. Kati nze nkola ekyo kye nteekeddwa okukola ne nkugira ekyo ekiri ku sayidi yange nga nze nnemererwa okukugira n'ekiri ew'omulala. Kiringa bwe nnagamba nti ennyimba muzijje mu masimu gammwe kati mu yange teruliimu. Kati bwe ndusanga muyiyo ogwo musango tebaguvunaana nze. Aha, kyeyo kyengamba nti waliwo ekimu ky'oteekeddwa okuziyiza nga ggwe aye ne wabaawo nti okiziyiza kusaidi yo ku y'omulala tosobola. Aha, ne music bwe mba nagamba nti bwe nti ne bwe nti bannange music musiimudde ne ku YouTube yange ku YouTube channel yange taliiko era nammwe ne mulaba nti taliiko era bw'oba onoonya music wange tosobola mufuna ku channel ya Luqman Ssegawa. Ojja kulaba nga tekuli music wabula nga kuliko bigambo by'enjogera eby'obusiraamu nga nkowoola bantu kudda eri ddiini ey'amazima. Kyenva ngamba nti sisobola kujja music mu simu ya muntu. Naalaba atambula emugalete simu ndabe. Naye nze kiri kye mba nkoze okubanga njogedde amazima nti music mu byo wange mu mujeemu mba mmaze okulangirira.